omulungi emeyawukedde TV1 programs tiwa kya Buganda tuwerebira okuweereza nze Jim Sadat tukyali Kibulala naye nga notutuuse wali ebitanda byakimera era tukyalina Katikkiro owookubiri Omwami Asadu akyayongera okutunyonyola ensonga eno katugende waali atubuulire biki ebyafaayo ebikwatagana ku kifo kino tovaawo katugende tumusinkane. Fa balungi ngawe nakusubiza nakugamba nti tugenda kutunulira ebitanda byakimera eno esawa mulindwa wano wenyini nyini wetutudde wano wolengera biri ebitanda biri bibiri kino ne kino noza nyinza okugamba aba yalina abakyala babiri noza nyinza okugamba ne ebigambo byange omwami ono byonna agenda bitunyonyola programu kitiibwa kya Buganda era nga ogikutuusaako nze Junju Sadat Katikkiro etaata obwedda abantu baalinze dda bagamba tutuuka ddi ne tulaba ku bitanda bya kimera awo nyininyini we njagala otandikire wano we tuli ekyalo kiyitibwa Kyampisi eggombolola ye Muwanga mu ssaza lya Ssaabasajja Kabaka erya Ssingo wano nno we tuli oba we mulaba byebitanda eby'omulangira Kimera we yabeeranga ne we yakulira ekifo kino nga bw'okiraba kiriko amayinja abiri naye abantu ab'edda baasulanga ku mayinja y'ensonga lwaki tubiyita bitanda Kimera omuntu atamumanyi ye Ssaabasajja oba ye Ssekabaka eyasikira Ssekabaka owa Buganda Chwa Nabaka na kitaawe yakisiza omukono naam Kimera mu bufunze yono Kimera azaalibwa omuzaana wa nnyana nga kitaawe oba taata amuzaala ye Kalemeera omulangira eyava e Buganda najja mu lubiri lwa jjajjaawe Ssekabaka Winyi Ekibulala Musingo n'azanyazanya n'omuzaana ne bavaamu Kimera Kimera oyo bwamala okuzaalibwa kyali kiva eri Obwakabaka bwa Ssekabaka Winyi era Mugema yamukwata ebyo ebyaliwo ebyannyonnyolwa Ssekabaka n'atamutta n'amuleeta okumuggya mu lubiri Ekibulala n'amuleeta n'amukuliza wano gye twasoose Ekibulala Musingo era Kibulala teyali wala nnyo n'ekibumbiro oba n'ekyampisi wali emitala wano Kimera we yakulira eyamerusa Obuganda sekati eyatuuka eri n'afuuka omulangira wa Buganda abalaba programu ekitiibwa kya Buganda obadde omanyi nti Obuganda bwali busaanyeewo nga tebulina Kabaka Kimera wano wetuli byali ebitanda bye we yasulanga era tuyinza n'okugamba nti oboolyawo n'Obuganda bwatandikira wano eno yeyiringanga entebe enkulu bwe nandikiise ekyo kituufu kubanga ekikimera we yaviira wano okutwalibwa e Buganda e Buganda tewaali mulangira n'omu eyali asigadde ki ekyatuukawo mu balangira b'e Buganda abalangira b'e Buganda ebiseera ebyo nga bw'omanyi omulangira bwe yakulangamu ng'oli aba amutya ali mu ntebe ajja kutwala namu kati bettanga waalingawo okuttiŋŋana akulamu awamba entebe ali mu ntebe ataali eno kati abalangira bonna abasinga baali baweddewo era ne Kalemeera okufuna omukisa okujja Ekibulala era ayina emisango gy'akoze deni kwe kuzaala naye akoze emisango ki emisango egyo gigamba mipaatiike teyayagala mukaa Katikkiro wa Buganda naye bagamba nti baali bamugoba mu lubiri abamu omanyi ebyafaayo byabalangira byanjawulo nga baagala omujja okumpi naani
Nekigamba tebamu waidizeri atira nekigamba kukiriza kati tuizo kukiriza ndi chamu tichamu waidizibwa kubanga byagira kiyakola ekyamu jeri neno yatuka na neno kiyatukira kiyakola nayo bulyawo osanga atayakola kirungi singa tayakikola oloza singo buganda buliruddawa eliyo buganda yakola kirungi nayatewa nga sekabaka eno bwali bunyoro so nga sekabaka chwana bakanga asindika eno kaleme eno wali asindika wa muganda e mubunyoro mubunyoro kuba sekabaka winyi yali afugaye nga buno bwakabaka bulane buli buki bulala bulala kati ya musindike bunyoro ati nazaala ki omuzaana owa sekabaka yennyini ekyali badde kitali kyangu omuntu oyo okubeerawo ng'amaze okuzaala muka kabaka omwana naye olowooza eyo teyali nteekateeka ya mukama katonda kirabika kubanga katonda yabigera kubanga kiwunza nti yali nteekateeka ya katonda tebaasooka kunona kimera okumuzza ebuganda lwaki baasooka kutwala kalemera taata we naye ekyembi bwe baali batambula okudda ebuganda teyatuuka yafiira mu kkubo kwe kujjukira nti yali azadde omwana gwe baalekayo Katumba gwe yatwala eno ekyampisi gye bayita mu kibumbi ne bajja banonuuna omulangira Kimera atwalibwe asikire jjajjaawe. Ani yali akuuma Kimera ebiseera bino nga mu kifo kino? Kimera yakuumibwanga omwami mu kiseera ekyo yali ayitibwa Katumba ow'enkima. Ow'enkima era Katumba ye yali mugema oba omusawo wa Sekabaka Winyi ekibulala Musingo. Era bwe yalaba ebintu ebyo nga biguddewo ng'omuzaana wa Sekabaka Winyi azaaliddwamu omwana nga ye omusawo we yamuwabula nti omwana ono tetumutta kubanga ku sawo yali ayinakola ki kuttibwa n'atwatibwa n'aleetebwa eno era ky'ova olaba teyakululira mu lubiri wali kiwa kibulala. Okay. Tuli ku kifo kino ebyafaayo by'ekifo kino bireka biwanvu omuntu atula ku Bukedde TV yeetaaga okumanya tutudde guno si mukeeka lino jjinja taata olowooza enkola eno yali etya enkola eno nga basekabaka oba bakabaka ab'edda baakozesanga nnyo ensozi n'amayinja nga webatera okkuba embuga kasayasanga nga ebintu biriwo biri birungi naye tekikwewunyisa okubanga oli bwe yava mu lubiri Katumba nga ze n'omwana era yakola ekyo yamuteeka ku kifo ekifaanaganako nga n'ekyawa ekyekibulala kubanga yali ayina empisa eyawa ey'omu lubiri kubanga omuntu abeera mugema wa Kabaka omusawo we ateeka okubanga amanyi bingi ebimufaako ensonga bwe yamanya nti oli mulangira yensonga lwaki yamutuusiza mu kifo ekituufu okubeeramu ekyefaananyirizaako nga negyabadde gyazaaliddwa naye ekifo kino tulina ennyini ke nti saayo nakisobola okukola ki okutwalibwa nekisaanawo naye nga kiyina ebyobuwangu ebyamaanyi eri obwakabaka bwa Buganda kubanga senga wano embuga eno teyakuumibwa oba senga teyasobola kukuuma n'amaanyi ga Buganda kuumira wano Kimera n'obwakabaka bwa Buganda tebwali baddewo kyensaba minisitule ey'ebyobulambuzi ey'obwakabaka bwa Buganda minisita gw'ekikwatako afeeyo oba ajje alabe ekifo kino engeri gyekiyinza okutereezebwamu kitereezebwe kibeerere obuwanga n'abaana n'abalijja naffe nga tuvuddewo bajje bakirabeko ekifo kino kati ettaka lino mukiri lyani lya bwakabaka lya bwannannyini lyani ettaka lino ligambibwa nti ly'omutaka Ssebwana era abeera mmanga eyo oluusi abeerayo mitiyana tugezezaako ebbanga ddene okumulaba tulabe engeri gy'ayinza okutusalirako ekitundu ekinaakuuma naye oluusi n'ebyensawo bikerewa ate oluusi naye tetumusanga naye nga bw'ali muganda tumukubira omulanga omutaka oyo ebifo bino eby'embuga ebibiri ebiri mu kifo kyo oba ebisatu abeeke kyabikolera abeeko akataka kaabiwa akabimala obulungi abantu basobola okujja ne beegazaanyiza kubanga olunaku lumu abantu ba Buganda basobola okujja wano balirinyirira bijanjaalo abantu ba Buganda basobola okujja wano nga balina Ssaabasajja balituulawa asobole okuwaawo akatundu akasoboka ebitundu ebifo bino bisobole okubeera nga biri mu mbeera nnungi weewa twali badde kati tusobola okukirabira ne tukisaawa naye onoosaawawa tolinawo saawa saawa kati ekifo kino
okuchongera okugamba kituusa ku mutindo gw'ebyobulambuzi gw'ensi yonna olowooza kyalibadde kikolebwa kitya ekifo kino ebifo byonna katunuulira amasiro ge Kasubi ekigafuula okuba amalungi kubanga waliyo amasiro mangi ag'ekibulalo ogalage waliyo amasiro mangi enzimba yaago nga yegajjamu okugafuula ki kyegali naye nga nannyonnyola yennyini yatakunyonnyodde ekifo kikumanya nti kino kyekiribwa ekitinebwa ekiti ono mu Buganda amasiro amakulu mu Buganda g'ekibulala otugambye ge gasinga obukadde tewaliwo gagavuganya va ku mbiri embiri weziri ezisinga Kibulala naye amasiro g'ekibulala ge gasinga obukulu sikugamba nti wewaliwo aswawini naye ge gasinga obukubanga cwana bakabwafa winyi yaddawaawo abo abaddako tebalina masiro cwana bakatalina masiro kati waba talina masiro kitegeeza kano wegabaawo gegaba amakulu awo tegeeza wewali obujjajja bw'obuganda wewali obujjajja bw'obuganda sinziraawo okubira abantu omulanga abaganda abali ebule n'ebweya bino byebifo ebyenkizo byetulina otunuulira n'eriisa ejjoji ebitalina kusaanawo olw'ensonga nti omuntu oba tomanyi gye wava gy'ogenda wayinza okubeerera ewazibu ekisooka ndi musajja muisiraamu nina obusiraamu bugamba nti kasita weerabira eka oba okafuwadde kitoofu omuntu yenna oteekwa okubanga omanyi ewammwe n'olambulayo n'ofuna n'emikisa mu nsi muno n'otambula bulungi n'eddugu ebintu ebiddaabiriza wano okufuulawo abantu obuvunaanyizibwa bitono nnyo si bingi nnyo kuzimbawo nakufuulawo okuteekawo omuli oba nakuteekawo akuuma nga kiwedde abaganda bagambe babuulire abaganda kyembategeeza musuuliridde nnyo ebifo by'obuwangwa ate ng'ekyo obuwangwa bwe bugwawo kitegeeza ne buganda ebeekoze ebeeweddewo mbasaba muzuukuke buli ewali ekifo ky'obuwangwa mubeeko kye mukikolera kibeerewo kitebenkere ne buganda ejja kutebenkera.